gayuga economy nga nayo ebuzaabuza tetumanyi gye tulaga buli kimu kibuzaabuza weetagisawo nno eddoboozi ery'omwanguka nga balyogera boogera ensonga ezo ez'essimba ezizimba ng'eddoboozi lino eno lirina okuba nga reviving economy lirina okuba nga lizzaamu bannayuganda essuubi. Eddoboozi lino lyenjogerako yeweesibe ebbiri buli lwa bbalaza olwokubiri n'olwokutaano tukuleetera puroguramu eno okuwa ebyo byonnyini ebigenda maaso mu ggwanga ebikoze amawulire n'ebyo ebimu n'ezo ezimu ku nsonga ezigenda maaso mu ggwanga. Lino ly'eddoboozi tuleeta ensonga ez'enjawulo ne tuzikubaganyako ebirowoozo naawe ali eyo n'otubuulira ky'olowooza. Eggwanga lyaffe ffe gavumenti bano betulonda batukiikirira bukiikirizi fe abasalawo, so naawe kennyini osobola okubeera part of this voice mu kitundu kye yonna gy'oli. Olaba nga ebintu tebiteredde, abavunaanyizibwa abalina okukola ekyetaagisa nga teboogera, osobola okuvaayo n'osituka n'okozesa eddoboozi kasita liba nga teririnyirira ddembe lya mulala, nga teriinciting public or violence, kasita liba nga likulaakulanya mwenna nga libazimba. Ly'eddoboozi lyenjogerako yeweesibe ebbiri si bya bufuzi byokka wabula n'ezo ensonga ezitukwatako ffenna. Ndowooza y'ensonga lwaki bino byonna bibadde bigenda maaso mu ggwanga. Ebyokwerinda biragaya, abantu babatta, abantu babawamba, expectations zibadde nnyingi nnyo nti abakulira ebyokwerinda okuvaayo okuyita mu ddoboozi lyabwe eryawamu okuba nga batubuulira ekigenda maaso mu ggwanga, kubanga ebyokutukuuma ebyokwerinda byonna twabibakwasa. Ffe ekyaffe tetulina okukola kusasula omusolo kasa tugusasula, tulina kubateeka ku nninga nti abaayo abantu nga babawamba, abantu nga babatta. Ani abatta? Emmundu zineeno eziri mu bantu bimu ku ebyo ebiseera byogerwako. Okyola muwulidde nga IGP w'eggwanga ng'ajja azze abyogerako. Yino briefing erw'essaawa eno security UG hashtag ku Twitter ne Facebook. Twebuuza eggwanga bituuka nga abantu abandyogedde ensonga ezizimba eggwanga badda mu bintu ebitazimba, eggwanga liba liragawa. Expectations zibadde nnyo nti kyandituuse gavumenti okuvaayo newa press briefing ow'okutuwa ekituufu. Baani abatta abantu, emmundu bazijjawa, ani azisasula era ani abasasula, byerimu nabo ku bibuuzo byebuuza obukugu ani abubawa. Zjukira ku lwokutaano nali ne Noma n'Envuwembo ne baŋŋamba nti waliwo ebibuuzo ebiragala abantu abagenda e Iraq Iran okufuna okutendekebwa okw'enjawulo bwe badda wano eno bakola ki? Ng'ate era nkiwulidde Jeje Odo ng'akyogeddeko, could it be the unemployment cases okubanga abantu tebalina nsimbi, baavu, tebalina mirimu, okkakkana nga bakozesa expertise okusobola okuba nga batulugunya abalala okufunamu ssente nti bawambye mutabani wo tuwa obukadde 2 tugenda kumuta. Where do they get the expertise? Nawe munnayuganda oba oliyo nga osirise eddoboozi lyenkugamba, omusolo gw'osasula gulagawa. Twabadde tukyali mu kiyongobero ekya Biriga mu wiiki eno yennyini. Ababaka abamu omubaka yabadde Lutamaguzi Ssemakula yabadde n'agamba nti nabo bennyini balina okunenyezebwa olw'ensonga nti ensimbi eziweebwa oba budget allocation ya security ntono nnyo, naye zino ezibaddewo sofa zemusasulira omusolo zo ziragawa. Abantu babatta, oyinza okulaba omuba mu ssego n'olowooza nti tojja kwogera akyali omu. Eddoboozi buli bwe lisaanikirwa ebikolwa ebive ebikyamu ne watabaayo kuvaayo kukyogerako. Kino ekiriwo nga nze as a journalist ndi happy for that. Kuba tujja ne twogera ne bagamba nti ate oba tuli against the government naye tukozesa ddoboozi lyaffe. Nze Moses Wamala ntandise n'ekigambo kya ddoboozi, the voice, the power of the voice. Y'ensonga lwaki press briefing eno ku security yeetaagisa era weeri. Ebintu n'ebyekikawo ekityo mu mawanga agakulaakulanye, developed countries va ku mawanga agali third world countries agakula obukuzi, njogera ku developed countries not growing countries. Ebintu bino bwe biti bibeerawo. Twakyekunga wano e Kenya, Uhuru Kenyatta yavuddeyo ne yeetondera abantu n'abaga have failed to unite oba okugatta bannakenya bane mu nsonyi mu kisanja kino. Ebintu bino bwe biti ebikolwa bwe bityo tuba twakwasa obuyinza oba nga tukwesize
tandisuubira okuva n'otuwa agenda oba n'otuwa ebibaddewo n'otugamba nange kino nakino wano wali obuzibu eno ye way forward kuba ffe gavumenti tetukuteekayo buteesi kukola ebyo byetusuubira nti tetusobola bikola weesibe byolunaku lwali tugenda kusinziira ku nsonga ezesimba bbiri bajeti y'eggwanga w'embalira y'eggwanga n'ebyokwerinda wetwogerera nga abantu bangi bazze bafa omubaka Biriga ali ttale Joan Kagezi ali ttale Andrew Felix Kaweesi mukwano gw'abangi ali ttale Sheikh Abdul Kadir Muwaya bangi nnyo bazze babatta bonna bali ttale tetusobola kutuula butuzi ne tusirika amalowoozi nga tugalina program weesibe bbiri owedde mu studios abagenyi bange mbalina nga buli bwe tubeera nawo sibeerawo nzekka nja mulimu abebyobufuzi ne analyst ku nsonga z'ebya business oba kyetandise economist ensonga z'ebya economy oba ebyenfuna kantandikire wano wennyini ku guno omukono ye Kizza Hakim wa Democratic Party ezo ensonga ziri ezadde tubitwatuni naye akadde katonya tujja kuba tuzoogerako just tulabe manyi political or party politics babeera nga naye kennyini alaga omanyi mu multi party system bwekibanga kino ekibiina kigamba nti ono yalina obuzibu divisionism political divisionism abasoma political science mukitegeere naye kyennyini kiyinza okuba kyaffectinga the political parties of Uganda since we are mu multi party politics mu makati ye Mulindwa Lubega Walid olweno muna FDC watu balemese nnyo ndoze eno yegundi yokka yo description ndoza yawo towetagane kasanga ugambi tubalemese wa FDC okitegeera bulungi nnyo Dr. Bazigu Rogers ku mukono guli eri ye head of training cryptocurrency and East and Central Africa so tugenda kuba tugezagane ku nsonga za budget jiko olwokuna ono nnyini betugenda okuba nga tusomerwa embalirwa y'eggwanga ya buse oba trillion 32 ninga allocation esinga gye nalabyeko kumpi eddimu erisinga yakusasula amabanja ganeena ani agasasula ffeffe nnyini fe abagasasula naate ekyebuuzibwa bino byonna ebikolebwa sente zezisasulwa bwe nga munnayuganda ziragawa wiiki ya budget reading so n'abamu ku bali mu gavumenti tujja kuba tubafuna batuwulire sente zinene zitugenda osasula omusolo ya infrastructure agriculture njika President Museveni bwe yali our State of the National Address n'agamba nti abamu tetutegeera eggwanga kyeritegeeza mu kkula growth ye n'akinywa n'agamba nti eggwanga bwe balikula the four sectors of the government must be working industry ebyobulimi n'ebirala byonna nga bwe yabyogerako era n'atuwa nti this year round the economy shall grow at 5.8%. Is it a myth? Is it practical or theoretical? Tujja kuba byonna tubitunuulira tubyebuuza wiiki eno y'emu ya budget so n'enkya olunaku lwenkya naona tujja kuba tuzaganya ensonga ezo naye kambawe bagesi bange just yakadakika kamu bakubuuzeeko mukulu Bazigu omulabi wa Delta TV mubuuzeeko tugende mu maaso. Omulabi wa Delta TV nkulamusizza erinnya lya Kristo amanya Dr. Bazigu Rogers the cryptocurrency expert, blockchain analyst, and an economist. City politician, Baganda bange bano. Era nze nenda bagenda bamu ebintu byange. Majorly money and the normal human being. Omuntu wa bulijjo n'ebyensimbi mu mawanga tuyimiriddewa. Nze kyensinga okutunuulira ekyenja okusinga okusaaka ebirowoozo era olwaleero nsanyuse nnyo titugenda kwogera ku budget and security. Very good. Kuba security naye yeetaagisa nnyo. Watali security biba bizibu. Era bw'olaba ekigenda mu maaso mu ggwanga essaawa zino kwaba balina passport okumpi abamu ndowooza batandise okugenda naye katusabe nti nga bwe boogedde bannaffe biyinza okutereeramu. So balamuseza nnyo. Oye Bazigu Rogers, head of training PIO cryptocurrency East and Central Africa. Mulindwa tubalemese egenda mu maaso ndowooza bye bino wano kati bali ku tension essaawa endowooza buuza ku mulabi. Abatulaba TV yaffe Nganzi balamusizza nnyo n'ekiramuso ekisinga byonna ate tuzina n'abasiibi beebaza okusiiba era nsaba Katonda akkiriza ekisiibo kyaffe era amannya nze Mulindwa Walid Lubega nze omumyuka wa ssentebe w'abavubuka mu kibiina kya FDC tuzi ng'ekibiina olunaku lw'enkya
olunaku olwokubiri party president waffe engineer Patrick Amuriato Boy Poa agenda kugenywaza baganda baffe abaisiraamu ku kijjulo ekyokubasiibulula awamu n'okubaagaliza ekisiibo ekirungi n'olwekyo abasiraamu ffenna ku kitebe najja nankumbi essaawa ezinaawerera 10 tujja kuba tuli mu nteekateeka. Nkwaniriza nnyo ssebo. Kizza Hakim wa kibiina kya DP buuza ku mulabi akulaba. Ntwala omukisa guno okulamusa ku bannayuganda bannange bonna abakulaba TV ya Dr. Tukole mu puroguramu eno okusingira ddala nja kulamusa bannabuddu bannange bannalwengo abantu begombola ekisekkaanya egombola ekingo balamusizaako mu ngeri enjawulo ate ne basiraamu bannange bonna ne basiraamu bannange bonna balamusaako mu ngeri enjawulo mbeebaza okusiiba ate era mbaagaliza idi ennungi yinza okuba idi eyinza okutuuka sinaba kuddako wano oyinza okuba olwokutaano oba olwomukaaga so mbaagaliza idi ennungi mbeebaza okusiiba era nsaba Katonda atusula bulungi nga bwe yalaganisa okusasula abaseera. Kirungi nnyo. Omulungi abadde otativu wetujjidde ku mpewo nga tulina press briefing ekwata ku byokwerinda eri wano ku Kampala Serena Hotel nga bonna abakwatibwa ku nsonga za security bali eyo okuli minisita w'ebyokwerinda Minister of Security or Minister of Defense Eddie Tumwini, Martin Okoth Ochola IGP, Jeje Odong Minister wa Internal Affairs n'abalala bangi nnyo bali eyo bali mu kugezanya ku nsonga za security naye key points ezimu zetuzze tulaba zibazze boogerako ekya intelligence oba engeri y'okuketamu ekintu kineeno abajja batta abantu oba criminality oba the criminals bakyogeddeko naga nti investigations zineeno olumu ne tugamba nti ziprolongirwa biki tetufuna report again nti concrete investigations need time nti bwe ziba nga zamanya katugeze nga batta abantu baneeno si kyakuba mankuva eri from nowhere in 2 weeks or deliver a report so kyetaaga time. And another thing naga nti no person is perfect oyo ndi ku Tumwini minisita w'ebyokwerinda mu ggwanga naga nti no one is perfect so nkumenyamuko ku bintu bibadde boogera era yegenda mu maaso ekyakyobogeddeko the media support nti beetaga eddala support eya media abamawulire so kyenatandikiriddeko ddala kiri eddoboozi nti ffe tetusirika bwe tulaba obuzibu bwe buli tuvaayo ne tukozesa eddoboozi kasa kiba nga kiri factual ne tukyogerako. Naganti at times media we enjoy questioning, of which I think that's our job and critiquing. It's our role. Tetusobola kubeeri enjoying abantu babatta really. So tetusobola kutuula, we sit back, we enjoy, we giggle, we grin, we laugh as our brothers and sisters are being abducted and no persecution is going ahead. So ekyo yemunoza okutangaza mu kwetunyuza okugira Major General Eddie Tumwini role yaffe era questions ezimu singa tetuzireeta olumu ezigosanga tetubabikudde maaso emmundu zineeno ziyitawa nga tetumanyi tusasula omusolo buli omu asasula omusolo ng'ate ebisinga ababikola tumanyi nti amonopolizinga oba awaayo emmundu weyita alina obuyinza ku mundu ali omu gavumenti lwaki sevaayo ne questioning so nekyanavayo ne baga nti mulimu abakozesa media oba emikutu egy'amawulire okuyisaamu ebintu bino kyenanisendoza political propaganda ng'ate wamu kisuka political propaganda ng'olina jjanga lye aspreadinga ebintu ebyenjawulo naye ndowooza ekyo kijja kuddayo ku kiri ekyokusengejja ndowooza kyandibeedde ddala independent nitubeera nga tuli independent nezo ekyo nemukituwekera netumanya nti ono asaasaze kino nakola kino mu kintu ekirala nabo beebuuza who are these criminals oyo Jeje Odong minisita w'ensonga z'omunda mu ggwanga minisita wa Internal Affairs agamba baneeno who are these criminals naffe era byetwebuuza nga bwebuuza naffe kyebwe tukyebuuza kind of human beings questions and narrative so bano mitima ki gye balina nayebuuza nti unemployment question nti baneeno babikola lwakubanga emirimu tegira okuba unemployment is on the rise abantu tebalina mirimu oyinza okwesanga oli akozesa waneena ne expertise kuba tesobola kulaba muntu nga talina bukugu obwattibwamu eyali omuwali wa gavumenti John Kagezi bw'oba okyetegereza bwe bumu ku Afande Felix Kaweesi ku Abiriga it is the same expertise gye bakozesa ate ne bakola esaawa netwogera nti era nga tebali
abakutte so expertise evaawa so kiyinza okuba nga yaga kiyinza okuba nga kiva ku okuyanga ebyofuna by'eggwanga nti tebalina mirimu oli nakola nga azaawo so ekirala kya the gun audit IGP akyogeddeko nti yawa basajja be okwetinga emundu eziri mu bantu zonna yabawa emyezi 2 guno gwe gusembayo agambye nti alipoota ejja kuba out era ffe kati era nkinotinize wano ezinaweerera nga 1 July financial yange etandise nze nga 3 nja kujja wano nakyo nja kikweshoninga tulabe report wena tefulumye we shall still question on that so nja kutandikawo ndowooza mukukizaako mu bino byonna ebyogeddwa n'ebikyayogerwa essaawa eno what was your key point gy'olabanga bwekwatiddwako ebyokwerinda biyinza okuba nga bijja kutereera mu bino ebyogeddwa go amakanda we bagatadde what was your key point mu bino okusookera ddala ngezezaako okulaba abakulu abatwala ebyokwerinda mu ggwanga nga bali ku Serena batuddemu balinga abatukubirako emboozi actually emboozi nnungi mukulaba okukwo kubanga muboogedde byonna siinaamu kyenda byekipya siinaamu kyenda kyoleka bukugu bwa muntu ekyagani audit si kipya tekuli kipya tewali kyoleka bukugu bwa muntu kubanga obanga olina IGP yakulira poliisi eggwanga yandibadde mu byayogera mubaamu ensonga ez'ekikugu n'omuntu wa bulijjo zasobola okulaba nti mutuufu oyo omusajja ali trained obukugu tubupimirako ki IGP ono nga yakajja yabulaminga nnyo eyali mukama we Kayihura n'agamba Kayihura poliisi abadde agitwala in a professional way nga tagitwala mu ngeri ya kikugu nga poliisi bweyina okukola ki bweyina okutambula yayogera ebigambo bingi nnyo n'afuumuula twalowooza nti ayinza okubaako ekyokukola naye bw'abadde ayogera mpuliriza bulungi abadde mu mboozi ya bulijjo ebimu ku byabadde ayogera agambye nti bannabyabufuzi oba abakulembeze bandibadde bawa abantu essuubi kwogera kwabwe nti mwe bennyini ntwandiwadde abantu essuubi muvayo natubalemesa neneebuuza ye nga ye IGP alowooza nti nze nandiwadde abantu essuubi alibawadde ssuubi kika ki byosobola okugamba nti oliwo abantu nga basheyi abasoba mu 15 bafudde enfa y'emu ng'ate olunaku si lwe lumu tefulumyangayo lipooti n'emu eryo ssuubi kika kiri oba owaabantu ekyokubiri abakyala abatiddwa basoba mu 6 enzita y'emu mu kitundu kyekimu nansanawa kiso patani etambula bwetyo naye tewabangawo ripooti tewabangawo nsonga yo tewabangawo omuntu yenna gwe bakonvictinga gwe basingisa musango ssuubi kika kiri owaabantu olyoka ogambe nti nange nkoleki mpa abantu essuubi n'olwensonga eyo nti bwe mba ndaba IGP ng'ayogera ne CDF akulira amagye ndabinga Muhoozi ne Minister wa Internal Affairs n'abalala bonna nga bwe bali ndabira ddala nga bali mu mboozi eya bulijjo naye siwulidde mu nsonga yonna ya kikugu bw'oyogera ku okusindawo katono nnyo obadde osuubira ki expectation yabadde kimu bw'oyogera ku audit n'ogamba nti tugenda ku auditing emmundu mpulidde ku CDF ng'ayogera ku nsonga y'emmundu neebuuza ebibuuzo bibiri bwe tuba nga tudifendinga ensalo Uganda ne Kenya Uganda ne Rwanda amagye awo ge gakolawo emmundu zino ezitali mu likodi za Uganda ziyita luddawa okuyingira kubanga tukimanyi bulungi tulina amagye agamala tulina amagye amatendeka obulungi ziyita luddawa ziyita Sudaani gye tutali amagye tegamala ziyita Kenya amagye tegamala ziyita Rwanda amagye tegamala kale bwe zibanga ziyingidde munda bwe zibanga teziyiteeyo nga amagye gakuuma bulungi nnyo tugambe nti ziviira ddala mu basecurity abazirina ekyo nakyo kibuzo kiri awo twebuze ziva mu basecurity bennyini abazirina kubanga ate mu security owa security owa wansi ranka nga za wansi abatalina authorization eya weapons kitegeeza nti emmundu zino ziba mu saturation nga tebatulaze nti oba ziyingira mu ggwanga zikukusibwa kitegeeza nti ziviira ddala mu bo bennyini nja kusaba nkumuzamu katini nnyo omungi abadde otativu kasooke nzija obulango obutukamu 3 tukomewo ne mulimba ne mukulu Rogers ku kintu kya security ate tujja kuhandenga n'ekishu lya budget katugendeko omulango katono nnyo tukomewo